Okulumba Bobi Wine obulumbye bannayuganda essaawa zino nga kyanna ku nnyo okubanga omuyimbi David Lutalo yavaayo n'ayogera ebyensimatu ku Bobi Wine bwe yali embalala era nga essaawa zino bye yamwogerako byamutabukira oba byamwefuulira olw'ensonga nti wavaayo n'ojerega Bobi Wine byebimu ku bintu ate mwatu by'oba olina okwewala ng'okyali mu industry ey'okuyimba naddala mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti ojja kuluzinga bafaani naddala aba nuupu ate nga ffenna tumanyi nti nuupu econtributinga 95% nga naddala fan base eri entertainment industry so mu mbeera eyo omukulu David Lutalo bwe buzibu bwayitamu essaawa zino okutuuka extent nti konsati ye mwatu yabadde ayinojjusazaamu yabadde genda okubeerayo ku lw'omukaaga olw'embeera y'okuba nti ye nga Lutalo ate bannayuganda yagenze okizuula nga tickets tezitambula nga teri amuwa sapooti naye bavuddeyo ne bayisa ne bagamba mu press conference yaabwe tekituufu kyo kiri nti Serena eri ejjudde amagye bannaamu G77 kale ensonga bwe zityo zibagezezaako okwekwasa naye nga ffe ekituufu tukimanyi yalumba third phase mu kulumba third phase olwo ate abawagizi be ne beesalako yes so kyovola nti n'ekivulu bakipostponinze era nga ku weekend eno waliyo ekivulu kya muntu omu omukulu fake famaker ekigendo beera wali Lugogo cricket oval PROJOURN media.